okubala esuula 3 olunyiriri olusooka okutuuka ku lusembayo. Musa n'agamba emitwe gy'ebika by'abaana ba Isirayiri nti, kino kye kigambo Mukama ky'alagidde. Omusajja bw'aneeyamanga obweyamo eri Mukama, oba bw'anaalayiranga ekirayiro okulagaanya obulamu bwe n'endagaano, tavumisanga kigambo kye, anaakolanga nga byonna bwe biri ebifuluma mu kamwa ke. Era omukazi bw'aneeyamanga obweyamo eri Mukama, ne yeeraganya n'endagaano ng'ali mu nnyumba ya kitaawe, mu buto bwe, kitaawe n'awulira obweyamo bwe n'endagaano gy'alaganyizza obulamu bwe, kitaawe n'amusirikira, kale obweyamo bwe bwonna bunaanywereranga, na buli ndagaano gy'alaganyizza obulamu bwe n'enyweranga. Naye kitaawe bw'anaamugaananga ku lunaku lw'awulirirako, tewabangawo ku bweyamo bwe newankubadde ku ndagaano ze, ze yalagaanya obulamu bwe, eneenyweranga, era Mukama anaamusonyiwanga kubanga kitaawe yamugaana. Era bw'anaabanga alina bba, obweyamo bwe nga buli ku ye, oba emimwa gye ebyo egyogeranga ayanguyiriza, byalagaanyizza obulamu bwe, banaawulira n'amusirikira ku lunaku lwakiwulirirako, kale obweyamo bwe bunaanyweranga, n'endagaano z'alaganyizza obulamu bwe zinaanyweranga. Naye bba bw'anaamugaananga ku lunaku lwakiwulirirako, kale anajjololanga obweyamo bwe obuli ku ye, n'emimwa gye bigyogedde ng'ayanguyiriza, byalaganyizza obulamu bwe, era Mukama anaamusonyiwanga. Naye obweyamo bwa nnamwandu oba obwoye yagobebwa bba, buli kye yalaganya obulamu bwe kinaanyweranga ku ye. Era obanga yeeyamira obweyamo mu nnyumba ya bba, oba yalaganya obulamu bwe n'endagaano ng'alayira, banaakiwulira n'amusirikira n'atamugaana, kale obweyamo bwe bwonna bunaanyweranga, na buli ndagaano ye gye yalaganya obulamu bwe n'enyweranga. Naye obanga bba yabidibya ku lunaku lwe yabiwulirirako, kale buli ekyafuluma mu mimwa gye mu bigambo by'obweyamo bwe oba mu bigambo by'endagaano ey'obulamu bwe tekinyweranga, banga abijjuludde, era Mukama anaamusonyiwanga. Buli bweyamo na buli kirayiro eky'endagaano ekyo kw'obibonereza obulamu bwe, bba ayinza okukinyweza oba bba ayinza okukijjulula. Naye bwe banaamusiriikiriranga ddala bulijjo bulijjo, kale anaanywezanga obweyamo bwe bwonna oba endagaano zonna eziri ku ye ng'abinywezezza, kubanga yamusirikira ku lunaku lwe yabiwulirirako. Naye bw'anaabidibyanga ng'amaze okubiwulira, kale ye anaabangako obutali butuukirivu obw'omukazi. Ago ge mateeka Mukama ge yalagira Musa wakati wa kitaawe w'omuwala ne muwala we ng'akyali mu buto bwe mu nnyumba ya kitaawe.